Wabadde wakasatira ku kyalo Kabuume Makindye, poliisi ng'eri wamu n'ab'ekitongole ekikola ogw'obukese kya ISO babadde bafuuza abagenyi okuba ababbi b'emmotoka mu kikomera ekimu okukakana nga baliko babiri be bakutte n'emmotoka. Abakwatiddwa kuliko Odong Daniel yakazibwako ery'amagezi ne Shafik Kimera, kyokka nga munnaabwe omulala ategerekese nga ye Mark Kizito asimatuse bw'abuusa ekikomera n'afubutuka ng'alabye abapoliisi. Emmotoka gye basangiddwa nayo ya kika kya Nuwa ng'eri ku nnamba UBB 882F, ng'eteeberezebwa okuba nti ebbiddwa mu ggala gy'emu ku Lwesalaama ssaako n'ebyuma bye bakozesa okusumula emmotoka. Okusinziira ku Odongo, emmotoka eziba zibbiddwa zivugibwa okutuusibwa e Busia n'oluvannyuma ne bazitwala e Kenya okutundibwa. Ezimu bagivuga bazikyusa ne baddamu ne bazitunda. Ategeeza nga basasula omutwalo gumugumu ogw'e Kenya ku buli mmotoka ebeera eyingiziddwa e Kenya, tirababba emmotoka ezitaka wansi wa mukaaga buli wiiki. Wabula nga ye Munne Kimera bakiralumiza Odongo nti kubanga yamanya amayitire g'emmotoka ezibbibwa. Kati natandika okukolera omusajja oyo nakusasula sente mweka buli mmotoka gy'omutuusa gw'e Kenya. Ngamba nsinkana oli omuvubuka oyo nangamba balina kasipaasi tyaba akantuusaako era ebibaasi oyo nalaba emmoloka gundi wali mmoloka gundi yali. Basiddwa ku mpingu ne bayingizibwa mu mmotoka ne batwalibwa okwongera okunoonyezebwako ssaako n'okutegeeza poliisi wa gye bateeka emmotoka endala eziba zibbiddwa. Ng'abeebyokwerinda bamaze okugenda, abatuuze bakulembeddwamu ssentebe w'ekitundu ekyo bagenze mu maka gano okwongera okwetegereza nga basanzeemu emu ku bintu abakwate bye babadde bakozesa omuli engoye, ebifaananyi ssaako n'ebirala. Ssentebe w'ekitundu kino Henry Ssemugenyi ategeeza nga bakwatiddwa bwe babadde batabamanyi mu kitundu. Kubanga ngeri twakajja mu system abantu abamu naddala b'ebikomera ebitamu bivuguni z'amasuula za byalo n'ennyumba ino ng'ogiraba wabweru eraga nti ebadde ekyali site. Kiba kizibu n'okumanya nti mbaddemu nsulamu abantu. Ate poliisi mu kibuga ky'emikono yeezobye n'abatuuze bwe badde etaasa omukazi ayitibwa Rose Kyeyunengo n'aganyibwa okuba nti abadde abbye omwana Namutebi Winnie ow'emyaka 14 okuva e Nakifuma era ng'okumukwata kidiidde abavuzi ba bodaboda ssaako ne poliisi okumugoba okumujja e Nakifuma okumutuusa mu Kigombya ku lw'ejjinja emikono. Omusasi waffe waatuukiddewo ng'emmotoka gy'abadde atambuliramu eri ku nnamba URL 632R ey'ekika kya Nuwa nga bagikubye amayinja yonna wakati mu bukambwe nga bwe bawera nga bagenda okugikumako omuliro. Balumbye n'eddwaliro lya Mukono Health Center poliisi gy'emutadde okufuna obujjanjabi wabula olw'obunene bw'omukyalo ono bamusudde mulyango abantu bwe bamusanze ne batandika okumukuba. Poliisi eze nerwanagana n'abantu bano ababadde batambye obugo. Ekyewuunyisa omwana agambibwa okuba nti abadde abbibwa tasangiddwamu mmotoka poliisi w'ejjidde ng'okusinziira ku DPC w'e Mukono Segwa Rogers tebategedde gy'akutte. Ono omwana ono omukyala gwe bakubye omwana bamumufunye. Chris Paul Gendo, Disa ni Mutiaba ne Musika Lyankolo bye bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.